Kaakati Nakibuuka, obubaka bwo buno sandyagadde nnyo, bulimu ebikusike bingi ate busobola okkusasamaza. Waliwo obubaka obuba bwetaaga okunnyonnyola omuntu ku muntu, oba waliwo obubaka obuba bwetaaga okutambulira okugenda mu bakakensa. Obubaka buno busimbukira ddala mu lubaale ow'obutonzi. Lubaale wo wa butonzi, wa ntabaalo, wa kutabaala obanjibwa olutabaalo mu matwale g'Obwakabaka. Lubaale wo wa mu mbiri. Obubaka buno kale kangezeeko obbuyitaayita ebbali naye nga bulina amakulu amakusike mayitirivu nnyo era nga lubaale oyo akubanjisa bumalirivu era ng'akubanja okutandulula ebigere ogende mu mbiri oba mu nsozi omanye biki by'oloota. Akati Nakibuuka ogambye nti wagenze wa ssengaawo, ssengaawo n'akugamba nti kale kyonna kye kiri nti emmere eno twandibadde tugigabanako babiri, naye ebigambo by'emmere nti oba twandibadde tugirya babiri oba tugigabanako babiri. Akati emmere wagenze okulaba nga chicken, gamba nkoko, mulimu ne chipusi era ndowooza n'olya eyo, ate wagenze okulaba nga waliwo n'ebyennyanja. Ssenga wo n'agenda ndowooza okunaaba, bwe yakomyewo n'omugamba nti ebyennyanja byo siridde, ebyennyanja bibiri, ndidde nkoko eno na chipusi bye ndiddeko. Wagenze okulaba mu kisenge kya ssenga ng'eriyo eriyo mwannyina, ndowooza abeera kitammwe muto oba bwe bityo, kitammwe muto. Ndowooza wagenze okulaba nga taata wammwe oyo ayitibwa Kiyingi ng'avaayo agenda okukola n'omulingiza. Akati obubaka buno buwanvu ate siyinza bbo kunnyonnyola ne mu inbox totawaana kubumbuuza. Nkwegayiridde. Ekisooka oli Bulaaya, singa obadde kumpi ogambako nti kale nti nandibadde nkugamba jangu nkubuulire ebibulimu. Naye bwo sigenda bukunnyonnyola kye butegeereza ddala dayirekiti. Ne mu inbox tobumbuuza. Obubaka buno tobumbuuzaako. Bukusike nnyo. Ssenga wo abeera maama Nabuzaana. Ssenga aba musengesi wa nsonga. Ssenga y'asengekera abaana ab'obuwala ensonga. Okitegedde? Kakati chipusi n'enkoko, abakyala tebalya nkoko, enkoko eba ya basajja. Okulya enkoko ggwe ne chipusi kye ki? Kubanga ne bw'ogenda mu lubiri abakyala tebalya nkoko oba mu nsozi tebalya nkoko kuba babeera balwanirira kuddizibwa butonde bwabwe obw'abakyala. Kakati okulya enkoko eriibwa abasajja kye ki? Enkoko kye ki? Eh? Ekyo nakyo sijja kinnyonnyola nnyo. Okitegedde? Akati ebyennyanja ebibiri kye ki? Ekyennyanja kye ki? Eh? Obubaka buno tebakulaga byennyanja byennyini bino ebyennyanja bye tulya nti oba ngege oba ki, naye obubaka buno amakulu gaabwo singa olaba engege oba ebyennyanja kale oba okutwaliza ewamu ebyennyanja mu bubaka buno, kubanga waliwo okuloota ekyennyanja nga bakusabye kijjulo, obwo obubaka buwulirwa era ne busunsulwa ne bwawulibwa nti ekijjulo ekyo kya kyannyanja, kijjulo kya Mukasa. Naye ate buno obubaka tebukugamba kufumba byannyanja ku bijjulo, tebwogera ku byannyanja nti oba tobirya, aa. Kati mu bubaka buno ebyennyanja ebibiri by'otaalidde kye ki? N'olya ku nkoko eno, n'olya ne ku chipusi, ebyennyanja byo ne bisigalawo bibiri. Ebyennyanja ebyo kye ki? Okitegedde? Omusajja mwannyina wa ssengaawo gwe wabadde olaba mu kisenge kya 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 ssengaawo kye ki? Y'ani? Omusajja gwe walengedde mu kisenge kya ssenga, kubanga ssenga ye ggwe. N'omwana ow'obuwala bw'afumbirwa, kigambibwa nti bba w'omwana ow'obuwala y'aba bba wa ssenga era ssenga asera bulungi nnyo n'omwana oyo. Okitegedde? Era bba w'omwana ow'obuwala asobola okuba bba wa ssenga mu bikusike era edda bwe kyali. Okitegedde? Nga ssenga asobola bulungi nnyo okwagala bba w'omwana ono amuyita ssenga. Akati okulaba omusajja mwannyina mwe mumuyita taata kingi. Omusajja mu kisenge kya ssenga kye ki? Ate nga mwe mumuyita taata. Taata mu nsonga z'obutonzi aba Kabaka Bulamu. Kati ggwe omuyita taata omulengedde mu kisenge kya ssenga kye ki? Okitegedde? Kale nno obubaka buno sibwanukudde era ononsonyiwa sibukuzzeemu wabula lubaalewo wa ntabaalo kye nja okukugamba. Lubaalewo si wa ku musawo era ku musawo omala biseera oba ozungiddewa oba wa omala biseera nakutta myaka nakwonoona ssente. Mpozzi bagamba n'omutwe omunafu gukooya bigere kubanga ow'omutwe omunafu atambula nnyo wano na wali naye nga buli w'atambula ne bw'addiŋŋanawo emirundi 10 aba tamatira. Akati lubaale ono oba okyamuzunza oba okyakola ki ebyo ggw'omanyi. Naye lubaalewo wa mbiri, lubaalewo wa nsozi, lubaalewo wa ntabaalo era ensonga zino za butonzi. Ogambye nti olina w'obadde oliira amenvu, amenvu gabaddewo awo aga sukaali ndiizi ate era ne Kiyingi taata wo omuto bw'agenze n'osigala ng'omulingiza ndowooza oba mu ddirisa oba mu kamooli oba mu kituli kyonna oba mu luggi nga ggwerayo era okomyewo n'olya ku menvu gano. Amenvu kye ki? Amenvu kitundutundu kya bulongo era tebagakusaba gagabula. Buli bubaka bujja n'ennyinyonnyola yaabwo, tebagakusaba gagabula. Kyokka ekikolwa ekyokulya amenvu kye ki? Era amenvu kye ki? Era lwaki gali mu kkala ya kyenvu? Amenvu kitundutundu kya bulongo, ye kkala eya kyenvu. Kkala eya kyenvu tugiraba mu masooka aga mukama waffe Musoke. Musoke ye mwana omubereberye e Ssese. Mwana omubereberye okuzaalibwa Kiwanuka n'addako then Mukasa n'asembayo. Kati ye mwana omubereberye era Musoke ye musookebwa. Buli lw'olaba langi eya kyenvu otegeera ki? Obulongo buba bukubanja. Obulongo obwo bwa butonzi. Kati amenvu g'osigadde olya mu maka ga ssenga. Amenvu gaba g'abaana balongo. Okitegedde? Akati amaka ga ssenga mwe mubadde ebyo byonna. Amaka ga ssenga, kugambye ssenga ye musengesi w'ensonga. Omwana omuwala bw'aba ewa ssenga kiki? Kitegeeza ki? Singa taata we akusindika ewa ssenga obeereyokko. Ewa ssenga naddala ng'ogenze ewa ssenga akuteeketeeke. Ssenga omusengesi w'ensonga mu maka ga ssenga mwe mubadde ebyennyanja bibiri, mwe mubadde chipusi n'enkoko, ate mwe mubadde omusajja mu kisenge mwe gwe muyita taata, ate mwe mubadde amenvu. Okitegedde? Mu matwale ge gamu. Otegeera ki? Kale nno obubaka buno sijja kubukunnyonnyola kyokka mbumanyi ne bye bakubanja mbimanyi ne lubaalewo kyakubanja nkimanyi. Lubaalewo wa butonzi. Akawonvu n'akagga mu bubaka buno mba nkutegedde. Ggwe ani? Onoonya ki? Ekisumuluzo kyo kye ki? Oyinza kutereera otya? Obubaka buno nsobola bulungi nnyo okubutemera ddala bulungi nnyo okuva ku emu okutuuka ku 100. Naye mu bubaka bwe babawa mubeeramu obubaka obubeera bususse kiraasi yammwe. Ate nga babubawa kyokka muli Bulaaya, temuli mu budde butereeza nsonga, naye ng'ate bo bajjajjammwe tebagaana bubawa era kuba bo babagamba nti ekiseera kikuyitako. Buli bubaka bw'ofuna obutegeeza ensonga mu budde obwo buba butegeeza nti ekiseera kikuyitako. Wandijjukira okutereeza ensonga nga lubaale takyayagala. Wandijjukira okugenda okutereeza ensonga nga lubaale yanyiiganyiiga dda, akamwenyumwenyu kaamuggwako. Kati obubaka bwe babawa mubutwale ng'ensonga enkulu. Obubaka bukubya, ate obubaka bussa, ate obubaka buviirako omuntu endwadde, ate obubaka buviirako omuntu okwavuwala. Obubaka buno bwe mufuna, bwe mujja mufuna, busobola okukuviirako okubeera ng'okolera bwerere nga tolina ky'ofunye mu nsi. Osobola okukola nga n'omulimu gw'okola gwa bbeeyi naye ng'ate omulimu gugwamu ebizibu, nga buli ssente gy'ofuna egenda, era n'osigala ng'era ofaanana ng'eyasigala eka. Abantu bangi nnyo tubalabyeko bagenze ne bakola, abamu ne bagenda e Bulaaya ne baddira awo. N'omusaba akakadde nga takayina, n'omusaba 50,000 nga taziina, n'akunyonnyola n'agamba nti ebbanga lye namala e Bulaaya omwana yalwala, be naleka ewaka ebizibu byagwa bwe biti, mbadde mbiteekamu ssente, mbadde nkola bwe nti, kale okutwaliza wamu ngenze okudda nga nina akakadde kamu mu nsawo, ate akakadde bwe nkomyewo ne nsanga ebizibu bwe biti, nsigazza 20,000. Si buli muntu akola, si buli muntu afuna emirimu, ate si buli muntu akola ennyo nti osobola omubuuza ssente ng'aziraba. Naddala omuntu ng'abanjibwa empewo, ebiseera ebisinga empewo zitta nnyo ssente ezo. Empewo lwe ziraba nga bakusasuddeyo 80,000 ng'eko omwana olumbe lumukwata. Empewo lwe ziraba ng'osasuddwayo akakadde ng'ofuna omuntu akakwewolako, ate era oba n'omutima ogw'ekisa, oli ajja n'akukaabira, lubaale gw'abanja abeera n'ekisa kingi nnyo. Oli ajja n'akukaabira ng'era ddala olaba asaanidde okuweebwa, kumbe lubaale akubba. Oluzimuwa tazikusasula ne bw'oyagala omuwaabira era tomusobola. Ezo nga bazirya nga zifa. Akati ebiseera ebisinga obungi babawa obubaka mmwe nga mubuyita obw'okusaaga, naloose just naloose kirooto. Bajjajja nno bandaga bwe bati ne bwe bati, kumbe bo bali serious, kye bakulaga bakitegeeza. Kakati obubaka buno bukulu nnyo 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 nga bw'okiwulira ekitenkanika, lwakuba nti kale bambi eky'omukisa omubi nti sisobola bukunnyonnyola, kyeky'omukisa omubi, naye kale kya mukisa mubi nti obeera tobutegedde. Naye ensonga nkulu nnyo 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 nnyo. Bubaka buno kye ki? Obubaka butegeeza ki? Nsonga nkulu nnyo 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 nnyo. Era obubaka obwo bw'oloota oyinza n'okwesanga nga oyinza n'okukola eyo e Bulaaya gy'oli n'ovaayo nga tokungudde, nga tozimbyemu na nju. Oyinza okwekanga ng'ovudde eyo, tolaba nti bagamba ssente z'e Bulaaya nnyingiko okusinga ku za wano, naye okyayinza okuvaayo nga tokungudde, naye ng'ate tewagobereranga bubaka bwo bwe wafunanga. Obubaka bw'ofuna bukulaga oli mu nsonga okola. Ate bw'ogenda okunoonyereza gwe bawa obubaka buno nti ate ndi ku mulimu nkola. Kati kye kizibu bannamukutu kye balina abamu abali mu nsi z'e Bulaaya. Okitegedde, agenda okuvaayo nga ssente zaafa zonna, nga tebaazimubbako naye nga zirina engeri gye zaatambulangamu nga taziraba, nga tasobola na kwegulirayo kamotoka. Kitegedde, kubanga akamotoka kasobola okugula 10 million oba 8 oba 7 oba 6 ofuna akamotoka. Naye oyinza okwekanga eriyo omuntu asobola okutabaala e Bulaaya oluusi myaka 2, n'osanga nga yeeguliddeyo n'akapoloti, ate n'osanga oli ng'amazeeyo emyaka 2 nga takasobodde kkafuna, ate nga bw'omubuuza ku z'afissizaawo ng'akugamba nti nafuna abazeewolako, nagwibwamu ebizibu, maama yankubira nnaku ezo, maama baalina emisango, maama yali yeewola mu SACCO, biki biki. Abantu abamu ebizibu ebyo babitubuulira. Oli n'akomawo nga talina, okitegedde, ng'afaanana eyasigala. Kale nno ebiseera ebisinga lubaale bw'aba akuwa obubaka nga buno obugumu, ebiseera ebisinga obungi oba olina okuba omwegendereza. Ky'ova olaba nti abaana abamu balinnya ne bagenda e Bulaaya nga tebamaze kwebuuza, naye ng'ate okwebuuza kintu kikulu nnyo, n'omanya wa w'oyimiridde, bw'obaako ak'okutereeza n'okatereeza, ate lubaale bakola naye endagaano. Era ebiseera ebisinga obungi abaana abasinga singa bandibadde bagezi, bandibadde nga bagenda e Bulaaya nga bamaze okukola endagaano ne lubaale. Kiba kirungi nnyo n'oyitira mu mbuga ezimu, jjajja n'omusaba, n'omugamba jjajja bwe kiba kijjulo ke nkifumbe onte ŋŋende e Bulaaya, naye nkusabayo emyaka 4. Bajjajja bakkiriza, tulina bangi nnyo, abantu bangi nnyo be tukozesezza endagaano, abali e Bulaaya, abali e Turkey, mulimu abali e Jordan, mulimu abali e Dubai, tulinayo abali South Africa, tulina abantu abali e Bungereza, naye nga abasinga obungi nga oli yayita mu mbuga n'abaako emikolo gy'akola, kufumba bijjulo ng'ebyo, kugabula miyenge, bw'abaako w'abikka oba abaana n'ababikka, n'akola endagaano n'agamba nze gundi jjajja mukama wange ommanja naye sirina busobozi bukola nsonga. Nkusaba ntambule emyaka 3 oba emyaka 2. Nkulembera ssebo Ssaalongo, mwebali. nga talina nakutaataaganyizibwa kwonna. Weewaawo bweza nnyo bweza ddala. Yenze Mulangira Jjuuko Munnabuddu.